Julie, Judy, Jocelyn bazze wamu. Buli omu asonyiwe munne ebibaddewo byonna ne bagamba leka tubyesonyiye lwaki buli omu abeera ku lulwe n'angamba saagala Judy, saagala Jocelyn ate saagala Samali omukwano gwabwe ate bw'otunuulira abantu bano bana ani aleeta engambo wakati waabwe. Buli omu alina ebigambo bye n'aleetera oli ekigambo ekibi omulala n'asitula n'akitwalira omulala wegamba omukwano gwabwe kwakwogera buli omu ayogera ku mulala wegamba ebintu byabwe byo bwe bityo tebitegeerekeka bulungi. Naye Samali ye atandikiddewo era olugambo walokuso atandise okumuwa Juli engeri Judy bamukuba mu nnyumba omwami we tamulamirangako ekintu kyonna ennyumba obugagga wabula akataka ke yamuwa kamuwe kati kakati awo tugambe nti lugambo oba abuulirako just munne Judy Juli ne Samali. Samali ono alabika ye nannyini lugambo yatwala nnyo yawulirisa nnyo buli omu. Ngambo zino oba zinagwira wa bamaze okulongoosa ebintu baawe omukwano kwawe batandise fridge naye olugambo Samali ye alutandikiddewo amawulire atwala akokera ddala talinda tekasula egulire eryokya liri fridge abantu bo bwebalyagala nnyo. Naye omulungi alaba climax nkwanirisa nate kukali kimu Uganda gwe wena asubscribinga mukwano okola kyamaanyi nnyo naawe omupya nkugamba nti mukwano obeera ng'osubscribinga ate kafidiyo mbeera kalayike tutambule nga tunyumirwa tuli ku climax season 2 bw'oba towalabako season 1 genda ku trust film otandika okulaba trust first episode ate okomewo neno second episode tulabe bulungi nnyo tunyumirwe hate nga we tuyiga kakati Juli agambye munange ebyo nali sibimanyi. Naye Juli ono bamuteekamu nnyo engambo zino Juli bw'omutunuulira si muntu w'engambo nnyo wakutwala olukuso nedda. Naye Samali Samali olugambo lwo lumwokyera ddala kasita alabako akantu kwe kati adduka misinde ng'agenda kubuulira omulala. Juli bamugamba bulungi nti omwana oli si wa Douglas era Samali eyamugamba ebigambo bino kakati era mbuulidde Judy bamukobye waka. Naye ekibuzo kiri nti mu butuufu Judy bamukobye oba akyali mu maka. Omanyi omuntu atakwagalisa ekindu ekirungi nga bwe tutunuulidde Samali kirabika tayagalisa mikwano gye ekintu ekirungi kyonna tayagalisa Judy tayagalisa Jocelyn era ne Juli naye tamwagalisa. Judy tebannaba kumugoba mu nnyumba wabula olw'okuba nti olw'omusajja yasomye endagaano ebiwandiiko ebyo fake kati Samali nakitwala nti obutuufu ono omukyala bamukobye era talina akantu kona ke bamuwa bamuwa kaploti kamu akali feke kati era atandise okulalasa wolokosa oyo. Naye Judy ayagala babeere ekintu kimu bamikwano nga boogera ekintu kimu nga bateesa ku bintu ebyo bizinensi ebintu bwe biti ebibazimba. Naye olokose agambye leka tumuleke kinagwera wa wano. Jocelyn naye era ye bwati bw'alaba akantu kwe kati nga yagenze dda okuwulira ku mikwano gye munange bba wange yangulidde emmotoka yanguliddeyo olukoye era yanguliddeko ku kasimu ye banna engambo. Yava olaba mikwano gyawe Judy abagamba kimu bannange mubeereko n'ebintu ebimu bye mwesirikira mu kifo ky'okulaalasa buli wamu. Omukyala olina okubeerako ne secrets zo ze weeterekera si nti buli kimu otambule ng'obuulira buli omu. Omanyi nga bwe tutambula buli omu alina ekizibu kye. Judy yabuulira bulungi mikwano gye naye mikwano gye tebakiraba. Mikwano gye balaba nga Judy ye musiri omukadde talina magezi ye ababuulira nkaani ekintu bwe kityo tayagala babeerenga Judy ababuulireko ekintu ng'ababuulirirako olw'okuba nti bonna bali bakulu. Tetugaanyi ne w'oba oli muntu mukulu omwana omuto akulaba mu nsobi era n'akubuulirirako n'akugamba mami oba daddy ekintu kino ky'okusa si kirungi mbadde nkusaba kyusaamu era naawe n'otunuulira mu nsobi ezo zennyini oba ebintu ebyo by'okose n'olaba kiki ddala ekinyiisiza omwana wo n'ogamba nedda kino obutuufu ono omwana
ayokedde era si kirungi leka ebintu ebyo mbyesonyiwe mbeere taata omulungi oba mami omulungi. Jocelyn agamba abantu abakulu otuula nabo otya n'otandika okubabuulira munange mubeere n'empisa ennungi simanyi muyise bulungi ekyo kibeerawo nnyo atamanyi nti mukwano omukwano gw'omulungi akubuulirira n'akunenya mu ebyo byokose ebibi ye Jocelyn. Tekitegeeza nti bw'oba ng'olina ssente mpo teweetaaga kubuulirirwa mikwano ssente zino zikwemazaamu ssente tozikulembesa nnyo ssente ezo omuntu wa ssente asobya atalina ssente era naye asobya ffenna tukola essobi nnyingi nnyo kakati bw'oba nga tolinaayo omuntu asobola okubuulirira olowooza osobola kukola ki okwata amakubo amabi mokoka ate nga oluusi ofuna obuzibu ekiro n'emisana mirembe ne Samali. Samali alikwewuunya ono omukyala ambuulira atya nti waliwo ku account miliyoni 200 ze baaterekako ne muganda we mwebye. Ndowooza mu mutima gwe alowooza ono omukyala mirembe musiro oba talina magezi obalaba era agamba miliyoni 200 mu butuufu kale nze ku saidi yange miliyoni 200 nze sandi muwadde kubanga kakati awo alowooza oba mirembe si mukyala talina magezi naye n'atamanya nti waliwo omuntu atayagala kulya ekintu kya muntu yadde kimuwa ekiti akamazima kali nti ekintu ky'otatuuyanidde tekibeera na mikisa gy'ofalaba mirembe akoberera nnyo ekintu kye kyakolidde ekifudde muntu yose ekyo kyennyini kyayagala naye ekitali kikye tayagala kukikwatako era tayagala kukitwala kujirya olaba ezo miliyoni 200 agambye njagala nzikwe mu butongole era ebintu bya muganda wamwe mu bitwale n'ettaka baaliteeka mu manyage era n'asalawo byonna abimulettere olowooza mirembe ono asaanirwa ki banange nze ku saidi eyange emirembe mulabanga enjo malayika okufa mu ggulu kale ku nsi ya Katonda eno singa abantu bonna babaddenga mirembe ono twandibadde bulungi nnyo okuyomba tekwandibaddewo okulwana era tekwandibaddewo abakyala bangi nnyo babbye abasajja oba yafa oba tanaba kufa naye wubula amuterese buteresi ndi nterekera tebaakolako endagaano naye n'asalawo azirye ate ono endagaano bazikola bulungi ne baziteeka mu mannya ke naye n'asalawo nti leka nzitwale mu butuufu mirembe nkwagala nnyo era weeyongere bw'otyo kasubiri nti abakyala bangi oba abantu bangi bafunyeemu ekyokuyika mu ebyo by'obadde ng'ozannya wano mu climax kubanga omuntu olina okweyisa bw'otyo kasita weeyisa bubi n'obeera n'omutima omubi omubbi buli ky'okolera kibeera nga kikutambulira bubi kubanga Katonda tayagala omuntu oyo akaabe ng'ekintu kye abalala baakirya kasita oli ekintu ky'omuntu omulala remember nti naawe ojja kufuna obuzibu bunene nnyo naye Nina ne sister we. Sister wa Nina agamba. Nina tayagala abeere ne mukwano gwe kuli aze kubanga tamwongerangako wabula ye amulye buli oba busente bwe bwali nabwo. Amugamba nti kiba kirungi n'okufunayo mukwano akuzimba oba n'agamba tunoonye omulimu tukole oyo asingako oyo akuleetera walokoso n'akusaba kasente ako k'olinawo mbu njagala ombeyo sente bwe ziti ate nga ye takuletedde wabula ayagala kuwa muwe sente oba mugende ne mubasanja.